Ono ba muyita kamunye omukyala atakyalira nsiko tutawanya bannobo gamazima wekwate omuddo gwe bayita kamunye oba eddagala lye bayita kamunye lisobola okukoleetera okubeera ng'osika ebigaga mu nnaku bbiri gamazima ne zifuuka ebigaga ebinene ebinyuma okukwatako nga binyumisa obukyala bwo muganda wange ngenda kunyonyola eddagala lya kamunye oba emigaso gya kamunye egisobola okuyambako okuweza ebigaga amanya bampita Dr. Kanse walero de magezi musibye omutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange muganda wange bw'obanga oli mpya ku channel yange nfukamidde gamazima nga kusaba ogisubscribing era gamazima webanga ekunyumidde nkusaba oshareingire ku mikwano gyo tugenda kulaba omuddo gwe bayita kamunye kamunye ayina emigaso mingi egisinga tugimanyi egimu tetugimanyi obadde okimanyi kino kamunye asika ebigaga nchidamu. Obadde okimanyi nti kamunye asika ebigaga gw'omukyala gamazima atakyalira nsiko. Toddamu kusumbuwa bantu tino gamazima buli wensika ebigaga gamazima binnuma bireeta omusaayi. Buli wensika ebigaga gamazima tebyeyongerako ogenda funa kamunye. Kamunye w'omufuna ebikola bya kamunye muganda wange ogenda kubeera obiyenga agamaze ga kamunye muganda wange ogenda osigisaako oba ogenda okukozesa okusikisa. Obo mfunye bulungi osobola okukateeka ku muliro naye nga oteeka ku katono w'omala n'oyenga nekabotoka muko w'omala n'oyenga amazzi ago n'ogasiikisa oba ekikoola ekyo n'okikwasa obufulifuli naye nga gamazima okiyenzeemu kireese otuzze n'osika n'olemezaayo w'omala n'ota kikole gamazima mu eddakiika asatu every day munaku bbiri enfuli zigenda kuba zitandisa okubeera nga ziwanvuwa gw'omukazi atakyalira nsiko lekera okubeera ng'oyina pusiyo ng'efaanagana nga ya mwana muto ng'erinyanga ya ddole ebiseera ebisinga omuzungu yagenda n'atonda kaddole neti yakateekako bukyala kate so obugundi bwaffe tulekerawo bufaananya obwa ddole muganda wange tusike ebigaga nga tukozesa omuddo gwe bayita kamunye ekyokulala kamunye ayamba omukazi okufunda nkidamu omukazi amuyamba okufunda kiba beta bw'oba ng'ovudde mu periods zo nga gw'omukazi mubamu omusaayi ogusigaddemu nkusaba onywenga kamunye ebikopo bisatu olunaku ng'ovudde mu nsonga nywa ku makya olw'eggulo ne mu ttuntu ng'ogasseemu ettwatwa n'ogattamu ne kafuka nkande nako n'obeera ng'okagattamu obeere ngo onywa ate omale wenyige wansi oba onfunye bulungi onyige wansi mu nnaku zigenda kuba ssatu oba nnya gamazima nga olinyanga mwana muto nga wansi wafunze nnyo ng'eri fresh and clean gamazima ng'erumya abayaaye nga bawa agamba mwana emmana ya mukazi wange erumya abayaaye anti bakira bakitigira tigirira mu kkubo nga kitambula kyonna kibigulabigula naye wansi wasufa twerongose baganda bange bannyinaze ekyokulala omukazi bw'abanga azadde obanga olubuto luvuddemu oba onfunye bulungi obanga omwana afiiridde mu lubuto kiba beta okubeera ng'ofuna egundi ng'ofuna kamunye ono n'abeera nga gamazima akoza munda n'ogattamu etwatwa ne kafuga nkande nako n'okagattamu n'obeera ng'onywako naawe n'obeera nga wenyiga okubeera ng'olongoosa omusaayi guba gusigadde munda oba omusaayi oba ebitole by'omusaayi biba bisigaddemu wabeerenga naye akuyamba ku muganda wange kamunye ono ayamba ku basajja ku maanyi g'ekisajja kuba alongoosa emisuwa ku sayidi zombi era kamunye ayamba omukazi okwongeza amazzi mu yenga ye bw'oba ng'omunywedde kuba alongoosa enseke alongoosa obusumu abustinga obusumu gundi obusumu bw'obuswandi gamazima n'ofuna kyapetaiti ky'okkuzina ggwe atayagala kkuzina azina muganda wange entunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja amaanyi g'ekisajja ziba ennaku bbiri gamazima ng'ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyi w'emmana olinyola wiikisi bbiri naye nga munaku bbiri oba muzinyi entunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala ziba ennaku bbiri ng'esammulanga munyarwanda nga n'okwogera eyogera nga esenyeza bulungi tusenye obukyala bwaffe tubeere nga babba baffe tubawa obukyala oba tubawa oluwombo oluswankula nga mulimu amaloboozi obukyala bw'omukazi bubeeramu amazzi
gama zimetani kukubange eswa nkula neswa nkula neswa nkula yo gama gama zimono nga aswa nkula mugana ntune de gali ya muwebwa ngu mukazi atawebwa nayo wenyine wenyine ntune de gali ya muwebwa ntunda edagala muganda wange ntino ganzi mazima ba wange nzinda bwedele tampa sente nalio nditunda ntunda edagala lisikebi gaga ntunda edagala elikomyawo magalo awe yakuchawa ko ntunda edagala elya mugaba mu wiki mubola byenja bulo chikoliro mwezi mulamba edagala ligeza kabina edagala litereza amabere edagala litereza olususuru omuntu mulimu abantu abayina ensusunga zifukuka fukuka nga gamazima yesige bizigo natu yanatu yananyo ebizigo tebyasima olususuru gamazima nalyo nditunda ntunda muganda wange edagala kino gamazima nina mu ekisirani buli musajja jja ankwana ne tubeera bulungi naye ate wamala okunzi na nadduka waliyo badde kawo ne webuza tuno lwaki omusajja adduka muganda wange gwe omusajja naawe waliyo webuziza kutono lwaki omukazi wamala okwegatta naawe lwaki adduka oyinza okuba nga oli perfect nga buli kimu okiyina naye nga gamazima waliwo ekitakukkiriza kufumbirwa oba kuwasa ekyo ekisirani nakyo tokiggyawo tulina eddagala ly'emikisa oyagala kukola kuganja ku duniya buli muntu ayina okuganja ntunda ebintu bingi naye nga nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe we bayita ku mwenda oba ku mwenda ku bodaboda stage y'oku mwenda wensangibwa ennamba zange kweziri kuno osobola okunkubirako ne twogerezeganya.